someone. Connecting. Ensimbi Bitereka. Ate y'obusungu abujjawo obungi obwenkanyiddawo. Nze nandibadde munyiigira n'engambo oyo mu mazzi. Siddamu munoonyi. Naye nze bwe mba nkunoonyeza kati gwe gwani anneewuliriraku. Nze kamba akubira nze essimu ku bisirani bye yandeetera. Naye mbonabona ensi yonna neyazidde omusajja nakaliko okuvumatino nagootaana ng'omuwumbo. Agambye ki? Omuwumbo gwaki? Gwa mmere gwali gwaki? Continue. Abulaba nnange kamba amanyira. Sio. Ntudde mu mirembe gyange ndi mu kikomera kyange. Ntudde nkola emirimu gyange. Nakaliko okujja okummanyiira. Nakaliko okugamba muno yeeyogeza. Nze gwamanyiira. I can't accept that. Saagala kuwulira kintu kye bayita kamba. Gwani? Bitereka gwe gwani? Niyo kikazi kino enjogera kyogeramu kiringa ekiri obulungi. Can it happen? Sebo nekinzijako, nekigaana okunkwata, nekinkwata, nekinzijako. Nekingamba, yogera mangu, nje ngenda kujjako. Wantama, kisiraani gwe. Nawe kisiraani gwe. Yeah? Obulamu bwange bwonna. Andeke nekolera emirimu gyange, ntule buli we njagala. Bwe nvaako eri, nga ntula kuwano ku boys quarter. Ekikomera nakyefugaze ndiwo. Saagala kunjogeza bigambo bingi. Habi, omusajja ategeere nti nafuna n'essimu ey'ebbeeyi. Nze simu mukwata bukwata, mukazi yangamba okuddamu okukula wano kusa. Aliko okujja okumanyira buno ate nina essimu. Omuntu yaddirwa ekisiraani alina okuba nga yeye. Someone. Enjogera gy'oyogeramu eraga oli bulungi. Okitegeera? Kati nze saa kubeera nga mbonabonyibonyi nga gw'oli eyo oli bulungi. Singa abadde mu mbeera mbi yandigambye. Halo? Kiki naawe? Bisambi Bitereka? Yogera. Kiriwo? Mbadde nze omanyi nze amazima nsonyiwa okukubira essimu naye mbadde simanyi nti n'oli munyivu bw'otyo. Nakunyiigira nnyo era simanyi nti ndi kusonyiwa. Oli mutuufu nnyo okunyiiga kubanga mutuufu nakuyitako. Naye mbadde nkugamba ennamaze nkugamba nga kwakonzigirako ka sinnamalayo nti nze obulamu bwatereera. Nti obulamu bwakola ki? Obulamu bwatereeramu olaba wano mu katawuni k'eno egindi. Ku kalina eyo nsula ku mwaliro ogusemba waggulu. Osula na kalina? Tula ku kalina munnange. Weewuunyiza. Bw'oba osula ku kalina zo olwo nfuna ki? Anti kati munnange ensonga ki ekukubidde nkugambe nti ebbanga lye wandabirira, ebbanga lye nabeera ewuwo, tewampisa bubi. Ekizibu kyo kyali ku nze. Okitegeere? Yogera nkuwulira. Kaakati ne ntuulawo ne ŋŋamba kati nze nafuna omulimu ne ntandikawo ne... Connecting. Atandikawo ki? Ne ntandikawo na hardware. Mpulira. Nkuwulira. Okitegeere? Wangi? Sikuduulira kye mbadde njagala okugamba ompulira? Nkuwulira. Ne nkujjukira nava wuwo ne ŋŋamba kankukubira akasimu bw'oba nga weetaaga kasente oŋŋambe kuba mbadde njagala nkube ku ssente naye nabadde ndyawo nga ŋŋamba akakadde kakolera tekakolera nkufunira palati nkuzimbiremu ennyumba oba tobyagala ne ŋŋamba nkutwale ku kyennyanja buli lwaggulo oba dedda ne ŋŋamba kiki ekituufu ky'oyagala naye ne ŋŋamba kansooke kukubire oli muntu mukulu tusooke twogere bw'oba ng'okkiriza nze nsobola okukola ki kuteekawo embeera yonna gy'obeeyagadde naye kati gwe simanyi gwe olwawaaza ki? Kamba! Kamba!
Habanang. Onosonyi w'obukambwe bwe mbadde nkulaze. Muli obukambwe bw'ondaze. It's okay munange. Mbeera oluusi mbeera yetabula abantu. Naye nga bitusobola ndikwasaganya n'ebitere. Zanno muna sikunyigidde ate saakunyigira kuba wanyamba. Continue. Weebale kusiima kaakati mbadde mbuuza. Banka kati nkusangewa onsangewa tobako onsanga nze ndagirira woli zije nkuwe sente ntane tambulye makubo gangende nawe nkulekere mirembe jo ofukale mudoka I can't accept that Modoka njivuga naye saga sinaba kujimanyira mulungi sina bembera mwemmeme nsikuuka continue Mena wechi kamba waina nye chenji. Kakati kula boti. Nza infundi. Omwana ya gana kunde etela milioni namba. Okuneba za. Can it happen? Amina. Mandange chukamba chi. Someone. Ezani. Nzani kamba na hanikuwa kuzijika. Kamba. Na ye munanga Amina. Saba ngaziki. Amiruka ya bruerwa. Motoka chi? Oswa kalina chi? Motoka chi ya motoka. Haba kwa zibaruwa. Njaka la kuogela kona au. Ongamba chi? Jeba leko. Akakande karuwa. Samwa. Akakande kongamba. Akasente. Hey. Ate mpola. Hati kanto uve wanu. Kanso kengu. Ate katuwa. Kuma nyimbe wanu nkola wangani. Katuwa manyichu wanze kuwa sede zengende. Hati mba. He? Mba sede zongamba chi? Jeba le. Ongamba yogena kujiamu motoka. Motoka Tochikola, ndeka nguli aji nuchi mnze sike ina kufano, mkaba wafe!